Yeso ketugena masa tinga tutandika butandisoliku ABS TV kumuze birowozo vije musanganza kuereza sagara bajukunyumirize intandikwa katino nga bagamba anti mubulamu tusanga ebintu bingi nyo oba tusanga abantu bangi nyo oba abantu bangi nyo basanga ebintu bingi nyo mubulamu bwenseno nenga ataba mu bakoze somu kisogo okubera anti befura abayamba songa ati bayisawo byabwe okusoro kubera anti boba bera bulungi bajita da girl child ye film etandise okuva mono avenue vije musanganza kuerezera nga tugenda maso nintandikwa saga rusuwe asaka financial services na gamba bakutusako boda boda mu kibanja mpola iranga kuyetaga boda boda obusoro jifuna okuva mba asaka financial services iranga baina ofisi zabo wali matuga wakiso wabone mukono osoro bafuna ku 0750 545 5 kaga akansali kuzesa asante kale powder wamune asante mchuzi mixi asante tangauzi tu wamune asante kofi echali intandikwa zam ino bajita the girl child Uganda ni movie Mono Avenue kaka tutandikide maka ama chama ruji mzei aina mwole wa mwita zam inti nkwagala nyenye mwana wange echali intandikwa tulengero kwagala kwa mzade sato njagala nyene ulachi mama wabawa antu mbinyoto ina chokolawo wana hata kukumunyache echali intandikwa iranga tugena masu kakati semaka haido mwana wegu wa yagala ba mwita zam niengu mwana ono mama alibu makasi ya mzala nienga atetata ageza kwa kuraganti nembera yonayone kuatagana kumwana laga mwagala nyo tugena maso na itandi kwenu bajita da girl child kufa mono avenue tugena maso na itandi kwa vijia musanganza kweleza inu yo Uganda ni muvijia itandi se sagara bajukunyubilize atenga waliwo na edi muto tugena kumera turumba ne blind girl tugena kuba turumbe sawa yona ilagumwa mgumumu la miwa ABS TV uchi manyente chitu chigenda kuda mkona tucha ina system jetu tereza echali itandi kwa kakati omwana na school fees zifuse school fees nabo manyi abazadde embeera kati naku zino bakava mu covid tubanetereza atenga tata musajja mu Lubyanza wedde emirimu abayino gena maso n'okwebeerera kakati akasente kaba dembo mu jacket uba mu coat niwe kati akasente tekalimu na kayingira yone kusese kulachi esente tezira bikako tata Lubyanza echali ntandikwa kumbo mchiala yomu kubagenze masu ino kwe furaba gezi yefude omuteguzi tateguze wowe kazi babule mabuli wangisawa sento obato ina mbano mbanzi jina chali intandikwa sagala bajukunyumirize atenga baganda ilanga kasinema kano kawereze weli abana bonna mu gwanga nadala babakuzibwa abazadde abatabazaala mu mbeera yonna kale no zam katonda yali yamuwa omubiri niyate nga mumbie mbeera mubulambu enseni waka bambi baine mbeera jibamu isamu na dela tata omchala kuyalita yangu tugena masu nubajita da girl child yokuwa mono avenue yangu vije musanganza kueleze langa tugena masu mbaga nyo Uganda yonda niyecha wete kikogende kusomero nda kujamba labe somu nange ya mtu egeza uli chumenge jichikedu tamburamu sawe agenda kusomero waruwe somero le musomera munge bienga tubabi goba mugendo kumalize msomo nga mumanye chikwara gani futu shubish chigele chagu madda tugenda maso bale tuangwe bagenda kusuleni teri bya kuambala ngato tugenda maso ne ntandikuwa the girl child wano ku ABS TV kumuza birowozo atenga na gamba Access Job Services Limited bano abakufunira emirimu wano mu Uganda betaga tourist drivers bivuga abazungu ovuga ku mudu gavunga kutensawo y'abazungu betaga abadereva ku kasitoba ne gundi yo bulungi nyo ne permit kiba kiwedde solo bafuna ku 0709 nkaga mwemu 509 usembe 9 mwemu basanga wali natete ku kizimbe kya sobona katido gendo kwetegereza mukazi wa tuzamu bamusubiza abazadde tata yamuge ngenda kugenda kusomero abasomesa gendo banyonyola enzija chokaga atini baganda be
baina engeje wa mutulugunya mwe chali nonji. Tugena maso wajita The Girl Charity Mono Avenue ye kutusa ako wa mwene ABS TV kumuze bino wazo vije musanganza kuweleze langa tugena maso tenga mbaga lanyo Uganda yona. Yenga kuto yangu wa buzibuchi mukazi watu emiranga jalina jejo kubera anti kasukuru fizi tata bambi agezaako okulaba nga akasente akakubire waka naye ate obuzibu obuliwo mama moteguzi kyata yagala kwe kulaba nga omwana ono zam abeera mu mbeera entuufu omwana obuwala mbeera kijja ayinza okusanga mbulambu enseeno ebiseera ebisinga omwana asobola okubeera nga ayagala okusoma naye nga ate iwaka waliwo ekizibu ekiyinza omulemesa ogenda ku ssomero katata si kye kizibu naye ati mama gwe baleeta okubeera nga amukuza saako n'okulabirira abe baana abazadde yafuuse ekizibu kwegamba omwana akula akimanyi nti embeera yonna evudde ku maama oyo naye ate ebiseera ebisinga abaana bwe batyo batera okubeera mu mbeera ennungi katonda nga abasuddeko obusubi banne bamugumya agumya munnange guma embeera bwetu bweri tugenda maso nagambye ezzaamu katonda yamuwa omubiri namuwa kakkala akalagira ddala nti mufirika si musaayi mutabike naye ng'ebyokusoma bakozesa kafuutu shubishi teri byangatto obw olumu bw'oyinza okugira kaino tuba tuli awo kikimuwala ng'oli munaku ogenda okulengera kayumba kayumba ng'atandika okwogereza zaamu zambeera akijolimu simanyi abajaali abataliyo baganda bugatuzina kakati kuluna atambude yekka kayumba abuza baganda bebaliwa munaye bom ne nga omanyi munaye bom ne basoma fe munaye fizi ziganye sibanyo bakayumba ina plani b chogamba kati gutogenza kusomero olwa fizi ye munange roza fizi kati nakuzira zifuse fizi nze kugamba obikiriza nze nakuba ntoro okukonya enaku eyo yumba yagamba asolo kwenye zamu embeera namutereza zamba amukubite mitwalo giri 10 joka kayumba agamba asolo chikwasaganya chitogeza kati 10 yoka kayumba anga kwatayo chakute jeje mikisa je gamba tetuganye kayumba inzo okuba ina pass ze yekubira nga yagala abere midfielder yagala abere striker ateranga uli chimucho naye akwata ne golo zamu gwe 5 jangejo tugenda maso bajita The Girl Child kakati zamu afunye omukisa kayumba asobodde omuwayo emitwalo 5 naye tekitegeeza nti no zamu embeera olweteredde tagenda kuddamufuna bizibu oli ku ABS TV nagamba gwe maama alumizibwa ebizimba ayina embeera gyoyitamu ebuka ennaku z'ensake zikuluma kubira ku musawo shadiya ku 0756543 kati nno banne bamukwasizza ensawo bo bonna bonna bakulaga nti nno ensawo bazikwasizza zaamu mbu simanyi ye munene ye tazitowererwa nsawo nga bajja ku ssomero batambulirawo kigere kikalu bazza ku ssomero basanga paleri yatudeda bali simati olwaleero bamwetisa ensawo bazimwetisizza mumpe mumpe eno mwe muli ku kimuyiteewo beetisa munnaabwe ensawo kati we batuuka ku ssomero nga bazimuggyako mukazi watu olwa kuba tayogera mukakamu bekwasa zamu ti abalwisizzaayo madamu batusanyiwe kakati bulijjo yabasitulira ensawo muli basiru abasomesa bakutte faya mwasalewo mubeere nga kwegamba mugenda maaso nakwonooneka bwonoolesi bwe mutyo munnammugwe musituze ensawo bagiyita The Girl Child gye tulaba okuva mu Mono Avenue nga bwe muli awo buli omu asoma kikye ate nga tubagala nyo Uganda yonna mwebale kwekuumira ku ABS TV ekuumuza ebirowoozo oyinza otya okuŋŋamba nti bano abakazi abakulu enkutwa just imagine okutte kale muli bakazi bakulu naye ne muddira bunnamwe ne mutandika omwetisa ensawo ddala akabonero kalaga ki ekyo
Batu sereti atu batade kono kutulugunya munnabwe zam muganda wabwe mutata basaba okusonyiibwa tusaba tusonyiwa bannaye teka wali ensawo mugire muteke wali mujye mufune ebibonerezo kati awo ne wabawo omwana omulala alina mupaleedi ku paleedi wano ng'alina essuubi eritulugunya muganda we kino kiba kiyina koma wano tugenda maaso the girl child gye tulaba viche musanga nza kuweereza Uganda ku ntiko tugenda maaso kibako kibako mansi mansi ta kibako tugenda maaso atenga unique recruit center unique recruiter company limited bakutwale Dubai bakutwale Qatar wamude Saudi Arabia bakufunira ne passport boba tolina wade chikumi boba jikufunira boba tolina sente nosoro gendo kula mgana wange ni kata iwa gendo kubela World Cup chitegeze milimu jejiri minji ataka sente ugenda kafuna mbuliwo ugendo funa haka sente mumbela yona tuwe kwa santo ina sente zikufunisa passport biyona bagenda bikolela kubana fiba unique likuluta company limited ilango soba funa kuziro msambu nya emu Yes. 0745 0745 oba 0775 589 osembye 0200 tugena maso kakacho mwino okumanya nti ono gwe mugezaako okubonya abonya naye muntu nga mmwe era naye ali mu mbeera gye yonna gye mulimu mwena gye mulimu temuddamu kutulugunya munda mmwe bwe mutyo tugenda maaso kakati omukadde yono tatulugunyiza zam asula nyanama ogwana neguli okagugeja gwagala kunenkana kyokka obwange bonna bulinga buseke oyinza okugamba mbuno obanze nazala buseke kyokka guli gwonna gwe gunene ngaki ekyo kyokka kikuleetireeta omukazi ennugu lwaki ndi munene nga abaana abange benzala batono kyokka guno gwe nasangawo nga gunene lengera ababe bizamu linene lizibu bakuyita batya guli bakuyita batya lengera mulira bakuyita lengera kutulugunya yefuda atamumanyi bakuyita ino legetwe osala kati zensala wena oline juga lya nina omwana olinga agamba ati nza kuzala bonna bagamba nza kuzala kyokka sikuzala bono bwange tebumfanana bulinga buseke buti buno obunywe bwa mamalwa olyawo ozanya buzanyi siri mama wo ompulide sinza kuzala omwana zamu yafana na mama omutono na amumalayo kakati keko ejuga lyeryo mama tukwina no chima amazi onchana chitata tawa chagala nyoti ngolunda achagala nyo atema bage na basho nokole fujo kuzamu mama alino kuleta na amazi ataino kusimula ne nyumba buli kimu ya ino chikola Fe tulina kubera awo nga tulya buli swaga. Je tugobere ddala singa mu nyumba ku TV. Ate omusanga ali ku TV ate kati omusanga alaba ABS. Ajja tubuulira oba yalina akakwate ku jengo. Juzi basako edi mtu ne guli okagukwa gugwa bannange. Kakati ogenda okulengera kayumba. Kayumba ali wanalese fuso. Kayumba alese fuso Kayumba mukuleta fuso ayagala ajitikule fuso ayagala ajitikule bwomu bamulirwana banange kibuludoza yamanya alese fuso kumbe bamulirwana balengera alese buludoza banange agenda kulima lugudo ki banange kayumba afuse kayumba kayumba kumakya kayumba olweggulo kayumba olweggulo Kumbo gendo kulengera kuluna alese kaspasio. Kayumba alese spasio. Tugena maso liku ABS TV. Tugena maso ino bajita Dagalo Child. Iranga vijemu sanza kuweleza. Ekutusu wako mono avenue. Wamune ABS TV. Tuwa tuchia agamba spasio. Kumbe balese lukumbibili. Ni baleta lukumbibili. Lukumbibili kaba kawe uka. Bane itatukuba ke nkota. Niba nange kayumba atabuse. Kayumba mutuntu, kayumba olweggulo. Kayumba kaungezi, kayumba afuse kayumba. Yeah.
Banai, there are Nanga, Resica Mokene, Banai, and not in a curator, but you could. Then I'm a power with Murawa Murai, Catatoro go off on a distant artist in Berlin, that is in Yenda, only our cousin of Yagariz. Buyat is Tayenda, Yatango Mammy Tayens, a quarter your mammy museum. Zabananga Mutaman be with the Mayan to get a quarter now. Artist in Berlin Namuan, twirling and was Yako and Namuandu. Obana Murekasombe, never a Kayum, but a car to Adam in Yumbay. Bajita da galo chalo lijo tulaba Vije Musa nganza kweleza Elanga tubagala nyo Uganda yona Okufa Mono Avenue Njagala wangi Nene mani ate niyo Nene mani ate niyo Mbole jambule mola Makati yoyo wanzo mola Tugena maso. Tugena maso. Pista to cream and fashion zi. Bana bakutusa kate chizgecho kwe siga. Naga bakuleka mkala na wayagalu chuka maka tunu bakuchusa. Mumbela yoda. Tugena maso. Kakati nitulengela mama. Ageza ako kurungusa lungusa ako wani waka. Tugena maso. Mbanae mwana wale mwajeni. Tuwa tuli yao nga mkwano kwa atuse banange jeni mugambotia mkwano kwa ze hafa mchibuga beba no masite garo banange okadye tetuchia juki ya rituwa hili banga munango rozo bufumbo winache buinzo kulekera botani kwa bufumbo munango ino gumire mbera tugenda masuna gamba zulo mbezi ngoita kuziro msanguziro satu hana mwenye atano mbili osembia yonkaga munana inubaji itada galo chalo diwano ku ABS TV ekumbuze vilo ozo kakati no tuba tuli yao sasi vino vya kugenda nga mule kanda mule tulengela kayumba mchala mchala banabana nako we mbatuwala katiminyo abana nako we mbatuwala utegete ninako we mbatuwala abana bano kakati kayumba msajia mzadi hine wananga kakati abana mbatuwala wa banda bonna he mbate maima inakubaila bonna wano katonde kende mawala boka abalenzo batuti faganyo tutu wala linga gati tulibana muba dechi mwurenza sela na chitawe chabana wange nzaba zala necho siche chikuru kastama kuni nyondeji waje mbatu wala chabana wakubanga guoba zala siche chikuru msebo kastama mbatu wala bana imubere mruunchi tato wa wabatute tetumanyi waje wabatute ye kayumba ate chimo kwa uunyisa buli wabasi tunde wanosu wabadaja kakati kayumba ya ina ya kazigoke kayumba chifusoche ya chipangi siza kati omchala ya gena na mugamba nti nze abana bo nja balira nja kulera abana bo nja kuagala na abana bo kati kayumba alesa abana abaje omchala na balete wafuso lifuso lye abana baba no bangambo ja balabirira bane bana baina baby face bana ikon kane mpumi panange mpumi zo naze zizo payingide chokobe tawano na wachafu nga sina longo sayo kumbo gendo kuleta habana longo sabana ngengo kuzi weba lenye ni wana insimi nsekeresi mamu nkutu ye mchala kayumba embera mwetu wa imiride tugena maso liku ABS TV kubuza bilozo vige musanganza kuweleze langa tubagala nyo Uganda yona mweba lije kumila ko ABS TV Dagaro Charles. Thank you. Kakati nga bayi ingira yeah. Side yenu waluwa eyazo kuchara iranga mkwano gwe mumbela yonna abadalo ngosa bane mwena nabalete de soda bulichimu chonanja gala mchimanye ntino nabachari de mumbela yonna tetuwa gala mgeede maso na kwe kwasa kakati ugendo kwa tegeleza nga mkazi watu zamu kubiyo kulia chaliko bata nisho kumubora kabele mgenyi bando bauza chimuwa uyo si mganda wafe tomuwa toba akucho muwa uyo si mganda wafe nyinga hati mkwale ntufu kenda genda sima nyikuwa na kwa mbala ne mkwano kwe andiba dage zako kuoneleza zamu wa mgoba ganyamisinde
egenda maso bajita dagalo child kado tudake wafuso denge na bana bebalese denge na bana bebalese vayo fetu yingire Chuma nito uliro liko Vayo tu uli Ategwe demu goto tuweta kon nugu Gua tuiso wanoga mbo tuweta aga katuwemba na maise Mwaga na kumanyira Sawa ya kukola mbuba agara kwebaka Vayo fetu agara kwebaka Atito tudam Mujia garabira wansimba kube Totu manyira Sigo tuzara Sigo tuzara katiba nwaba wala basite garu Beita fuso Bananyini waka Denge la tabu Tugena masu.